bajja abo ne bayingira batusanga mu nyumba nga nebase nakazaala nakawere we budunga bali mu kisenge leeta miliyoni kikumi basaba miliyoni kikumi nga sizirina ne bagamba ne miliyoni kikumi basaba sizirina nenfukamira omu nankuba nankuba wagenda okutemya buti nga basajja nga munaana bali mu kisenge webalaba nga sirina obusente bafunanga miliyoni bbiri zezaali mu nyumba bbiri kitundu ze batujjamu ne batwala amasimu gange gonna n'emmotoka ebisumuluzo ne basimbula ne bagenda nalumbibwa abantu besaategeera bijambiya ne bajja ne bayingira mu nyumba yange ne bantuukako ne batandika okuntuga n'okunsiba emikono n'amagulu n'omumwa guno ne feeso kubanga sikyalaba bantwalako sente miliyoni ttaano bazisanga mu mmotoka yange nga ziri wansi wa motto bantwalako amasimu ataano ne batwala ebintuntu ebiralalala ne bakwata n'ebyapa byange era ne babitwala nebaza ab'ekitongole by'ebyokwerinda olw'amaanyi ge bataddemu nga tukolera wamu okulaba nga tufuna abantu ab'obulabe abafaanana nga bano. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.